Februari nga 17 Samsung yafulumiza esimu eyayo eno yo bagizimbi nga yamanyi ddala era nga ya mulembe okutwaliza awamu abagiwadde chip ya Snapdragon 8 Gen 2 era ne bagiteekako kamera ya megapixels 2 n'endala ya telescope ng'eno esobola okuzuminga paka ku mwezi katunulire ebyenjawulo ebiri ku simu eno ebireetedde iPhone okwesikamu Samsung Galaxy S23 Ultra Samsung yafulumye simu zaali 3 kununga kuliko S23 ne kubeerako ne S23 Plus ne S23 Ultra Samsung Galaxy S23 Ultra enunga yo bagikoze nga yegenda okudda mu kifo kya Note era eno gye tugenda okusinga okutunuulira Essimu eno yafulumidde mu langi za mirundi ena omuli Phantom Black, Lavender, Green ne Cream Tandike ne design eyessimu eno. Essimu eno bw'ogyetegeeza obulungi efaanaganira ddala ne S22 Ultra ey'omwaka oguwedde era bw'enzikuteera ewantu wamu toyinza kuzaawula. Naye essimu zino zirina ebizaawula era ffe wano katubikulage oleme kufeerebwa. Bw'wetegeeza fulemu y'essimu eno ya boxi nnyo okusinga ku yeeyo eya 22 Ultra. Rings eza kamera ezeetolodde S22 Ultra ojja kwetegeeza nti zo ntonoko ku za S23 Ultra. Naye ng'ebirala ebisigadde ku design byo bifaanagana. Screen yayo ya 6.8 inches era nga maaso erina Corning Gorilla Glass Victus 2 n'emabega. Wabula S22 Ultra yo yalina Gorilla Glass Victus Plus ekitegeeza nti essimu eno ngumu ddala. Kati gwe wa iPhone 14 Pro Max mukwano gwange totawaana kunyumya. Nga bino bikakasiddwa drop tests ezikoleddwa okukakasa nti essimu eno ngumu ddala. Fulemu y'essimu eno ya aluminium. Essimu eno erina ultrasonic fingerprint scanner ng'era ekinkumu kyayo kiri ku screen kwennyini. Ekyenjawulo ekibeera ku ultra version nti eno ebeera ne S Pen. Era ne Note yali egiyina. Pen yeno osobola okugikozesa okukuba ebifaananyi ku simu kwennyini oba n'okusayininga documents n'ebintu ebirala byonna ebyetaaga okuwandiika. Era ng'osobola okukozesa pen yeno okukomaaninga essimu nga togikutteeko. Essimu eno eyina IT68 rating nga kitegeeza nti essimu eno esobola okugumira amazzi wamu n'envuvu. Essimu eno esobola okumala mu mazzi eddakiika 30 singa amazzi ago gaba nga tegasukka buwanvu bwa mita emu. Essimu eno ekozesa USB charging cable ya type C era ng'emizindaalo gyayo gisangibwa ku ntobo yaayo ekitegeeza nti omuzindaalo gwayo gubeera loud bulungi nnyo. Essimu eno talina wagaina earphone kitegeeza olina kozesa za wireless zokka. Obuzibu bwe buli nti earbuds zino baziseera okugeza nga eza Samsung Galaxy ziri 6,000, eza i14 Pro Max ziri 8,000. Obuzibu obuli ku earbuds zino eza wireless titeziwangaza muliro bulungi era abantu bangi bazeekokkola. Naye ate waliwo ekika ekiwangaza omuliro obulungi. Gobera bugoberezi XP Media ne Historical UG fetukuwe ebyakabi. Tuyinawo ebika ebyenjawulo okugeza nga ekya M90 Pro. Bika ebirala bingi okugeza nga ekya S20 bino nga bigezeseddwa mu nsi yonna era nga babyesiga bulungi. Earbuds zino zisobola okuwangala wakati w'essaawa 5-6 era ng'ozibeera mu standby mode zisobola okuwangala essaawa 8. Earbuds zino zisigala ziri connected ku simu mu buwanvu bwa meters 10 era nga zirina ka base akamala. Ekirungi kya earbuds zino nti zirina charging casing ey'omulembe nga eno esobola okucharginga essimu yo in case of an emergency. Okugeza nti earbuds zino okusinziira ku kika ky'essimu ky'oba oyina esobola okuwa 30% ey'omuliro kiba kitegeeza nti kumpi obeera ng'aguze mini power bank. Kyokka ekisinga okwewuunyisa nti earbuds zino ebbeeyi yaazo si ya waggulu nnyo era nga teziweza wadde 5,000. Osobola ku whatsappinga ku simu eyo yennyini gy'olaba ku sikuliini yo nja kukuddamu. Katweyongereyo n'okwetegeeza essimu eno okugeza nga software ya waayo ye afaanana atya ne internal components endala. Essimu eno yafuluma ng'erina software wa Android 13 naye ate ekirungi nti egenda kubeera upgradable okutuusa ku Android 17 mu software. Essimu eno erina RAM wa 8GB okutuusa ku 12GB naye ate nga internal storage etandikira ku 256GB okutuuka ku 1TB. Essimu eno tegenda mu memory card naye nga esobola okugenda mu sim cards za mirundi ebiri. Essimu eno esobola okusoma ekika ekya eSIM kino nga kibeera kya sim card eya software. Essimu eno erina refresh rate ya 120Hz naye nga ekirungi nti eri dynamic nga kitegeeza nti esobola okukyukakyuka era ng'esobola n'okutuuka ku 1Hz.
kankunyo nyole kwa atategede refresh rate chachitegeza. Buli screen yonna ebele kuledwa mu pixels. Nga buno ubera box ubera ni color filters ezibera ne range zibera satu omuli red, blue ne green. Buno nga ubera bwe chusa chusa okufuna ekifaananyi ekyo gwe kyolaba ku TV yo oba ku simu yo. Naye nga speed gwe butambulira oba kuwe chusiza kituyita refresh rate. Era nga kino kye kyawula amasimu ku refresh rate ezenjawulo. Pixels zino jezikoma okuva ne rate eye waggulu nayo ku simu yo gy'okoma okulaba nti buli ky'okwatako kyonyiga kiba kikolerawo. Esimu gy'ekoma okuba ne refresh rate eye waggulu nayo gy'ekoma okunywa omuliro kyovola banga esimu eno bagikoze ngeri dynamic nga esobola okukyuka singa oba togikozesa. Dynamic nga kitegeeza nti esimu eno esobola okukyusa refresh rate yayo okubeera waggulu oba okubeera wansi. Esimu eno bagikoledde chip nga yayo era nga teyina simu ndala yonna egifaanana. Ekitegeeza nti CPU yayo ne GPU yayo byamaanyiko okusinga ku simu endala zonna. Njagala nkutegeeze nti Samsung ali ekwesa chips za mirundi ebiri omuje ni ya Samsung Exynos gye beekolera. Naye obuzibu we buli nti chip eno eya Samsung Exynos yali ereetera esimu bwe bagitadde okubanga enya nnyo omuliro kyekyaletedde Samsung okugyesonyiwa. Kyovola banga esimu zonna eza S23 Ultra zaafulumye nga zonna zirina chip ya Snapdragon. Kino nga kyekyaletedde esimu eno ya S23 okubanga nantawunyikamu kubanga tenya nnyo muliro era nga bakozesa software optimization ow'omulembe ddala era ne iPhone nayo kye kimu kyekola. Esimu eno eya S23 Ultra erina erianda ya 500 mAh. Aba iPhone bulijjo mwewandisa maasa 3 naye eno eya S23 Ultra ya kamera 4. Kamera esooka eya ultra wide ng'enina megapixels 12. Eddako eya wide angle ng'enina megapixels 2. Ekyo teri simu ndala yonna egiyina. Eddako eya telephoto ng'enina megapixels 10 ng'eno yesobola okuzoominga paka ku mwezi wa iPhone ekyo mukiyina. Esembayo eya telephoto ng'enina megapixels 10 era ng'ena optical zoom ya 3x. Optical zoom kitegeeza obusobozi bwa kamera okuzoominga oba okumagnifyinga ekifaananyi ekibeera ewala ekisembera kumpi naawe. Okugeza esimu yo weba eyina optical zoom ya mirundi esatu kiba kitegeeza nti esimu eyo esobola okusembeza ekifaananyi emirundi esatu. Tunulire eno kamera eya megapixels ebibiri. Ekisooka kamera si yebeera ne megapixels wabula image sensor eya kamera eyo yebeera ne megapixels. Megapixels na kugambye nti bubeera mu box obutonotono bubeera mu langi eya red, blue ne green. Era nga pixels zino bwe bufuna light ne bugikyusa ne bugifuula data n'osobola okufuna processing ku screen yo n'osobola okulaba ekifaananyi. Megapixels njagala nkunyonyole nti ebeera mu pixels zibeera akakaddi kalamba kati bwe nkugamba nti 200 megapixels oba olina okubisamu emirundi 2 okufuna kye nkutegeeza. Samsung okusobola okola image sensor eno ey'omulembe bakozesa kye tuyita pixel pinning nga bagenzi nga bagatta bu pixels obutonotono okufunamu kye twandiise super megapixel. Okugeza super pixels zino ze baafunye bazigasse ne baziteeka mu size yemu nga zino megapixels eza bulijjo ezibeera ku image sensor. Era mu kuzigattagatta mwe baafunyemu megapixels ebibiri zino ze nkunnyonnyodde. Gy'okoma okuba n'ekitangaala ekirungi ku kifaananyi ky'obeera okuba n'essimu gy'ekoma okuwa ekifaananyi eky'omulembe. Ekitegeeza nti ekifaananyi eky'essimu eno kibeera kya HD bulungi. Nga essimu eno ekunganya pixels nnyingi ekifaananyi ne kiba nga kya mulembe ddala. Ekifaananyi kya S22 Ultra eno ne bw'okizoominga ku screen yo kisigalira ddala nga kya HD kubanga kamera yaayo ya mulembe era nga tekifeedinga ng'essimu zino eza bulijjo bwe zikola. Ekifaananyi okuba ekirungi kisinziira ku lenzi, sensor ne software a processing ekifaananyi kino. Yensonga lwaki esimu nga Google Pixel zisobola okuprocessinga ekifaananyi ne kivaayo bulungi n'okusinga iPhone Pro Max gye mwewaanisa. Sitegeeza nti ebifaananyi bya 14 Pro Max bibi naye we tubigeraageranya n'ebya Google Pixels eya Google Pixels bizisingako. Ekirungi kya iPhone nti eri consistent mu bifaananyi byekuba okugeza singa ebeera mu kifo nga tewaliwo light bulungi ejja kuba ekifaananyi ngira kya mulembe wabula esimu za Google neza Samsung tezinnava kufuna component yenu nga eza iPhone kyeziyina. N'ekirala video stabilizing mode eya S22 Ultra ya mulembe nnyo nti ekubisamu eya S22 Ultra emirundi ebiri. Kino kyefaananyizaako ne action mode eri ku iPhone 14 Pro Max.
Video stabilization chitegeza nti esimu eba esobola okutereza ekifaananyi automatically. Omuntu ne woba oyina ebintu bibadde okulubanga oli mu kudduka, esimu yo ejja kufuna engeri gyeterezaamu ekifaananyi. S23 Ultra ina obusobozi obukwata videos eza 8K nga zino zibeera ku frames 24:3. Front camera y'esimu eno bagye wanse ya self eyina megapixels 12. Esimu eno esobola okukozesa wireless charging era ng'esobola n'okola reverse charging. Esimu eno ya S23 Ultra yo ya sente mmeka? S23 eri wakati wa $2,000,000 ku $3,000,000. S23 Plus eri wakati wa $2,000,000 ku $3,000,000. S23 Ultra ng'eno yezisinga eri wakati wa $3,900,000 ku $5,000,000. Okusinzira wa woba oguze esimu eno. Naye obudde buno tetunnalaba simu esinga S23 Ultra. Esimu gye tugamba eringa egezaako ye Xiaomi 13 Ultra. Mu current rankings eziriwo esimu eno ekwata ekifo kya number 2 oluvannyuma lw'okumega iPhone 14 Pro Max nga bwe tulinda Google Pixels 8 Pro ne iPhone 15 Pro Max kye zinaleeta mu September. Teweerabira earbuds zino zinnakugambye WhatsApp nga ku namba egyolaba ku screen yo. Mbadde XP Media ne Historical UG Media. Following XP Media over Historical UG ofune ebisingawo.